Nsanyusa obbalabaneera ku channel yange eno eya Ssenga Fifi, Ssenga w'abaana. Nze babuuzaako nga yenze Ssenga Fifi nga nkomyewo nate ate nga nammwe mbebaza okubeera nga mukomawo nate. Kati nga leero tukomyewo naki? Abakyala mbatumiddeko kajjambo. Nkomyewo naki? Nkomyewo n'ensikina ey'abafumbo nga oyina abaana. Ng'olina abaana awaka, omukyala omufumbo oyina kusikina otya? Omukyala omufumbo tasikina ng'awoggana bw'aba ayina abaana awaka. Oyina kusikina mpola n'osikina ensikina ekkakkanya omwami. Naye abakyala b'ennaku zino eno tulina ne tusikina mbu ensikina ekanga abaana ne bazuukuka, ne tusikina ensikina esannyalaza emirimu ng'omwami agikola. Woowe yaaye nfudde, onzise nnyo, onkoze kino. Ng'olina abaana mu nju n'osikina bw'otyo, n'omalako omwami ekyagala abakyala. Kati leero luno nzize n'ensikina yaffe ennyo. Kati era nga bwe kiri nti omukyala yenna omufumbo osooka kwaniriza mwami. Kasita omwami ayingira akonkona n'ayingira we pai, osooka mwaniriza. Obadde okimanyi nti omwami bamwaniriza ng'ayingidde mu nju, ngamba enju eri balabe nno. Osooka n'omwaniriza nti nsanyusa okukulaba mwami. Katuwulire omwami bwe bamwaniriza batya? Ate takamanyi naye akayige. Omwami basooka mwaniriza waayingira mu mana we n'omwaniriza okulaba. Okiwulidde? Maama totandika oluyingira twata tugende jeje. Katuwulire omwami bamwaniriza batya? Akantu ako mukyala kayina engeri gye kasiba omwami omukira ne kakulawe tyuk. Katukawulire. Kati oluvannyuma lw'okwaniriza omwami waffe tumaze omwaniriza bulungi, tumwaniriza mu w'omala omwaniriza omwami ng'agiyingidde n'omwaniriza awo n'osimbula mukyala obugambo obukkakkanya omwami oba ensikina ekkakkanya omwami nga si yakuleekaana ate nga tezuukusa abaana, kubanga jjukira twagambye tuli bafumbo, tulina abaana mu nnyumba. Okitegeera? Mumanyi lwaki nti nno abaami bano bakyaye nnyo abakyala baneeno abazungu? Kubeera ng'olumukwatako waati n'atandika oh my god. Ekyo kikyayizza nnyo abakyala baneeno abazungu ate n'abakyala abo Abanigeria. Mumanyi lwaki? Kubanga bagenda ne bawoggana nnyo omwami kwe ggamba omukiro ogubadde guyimiridde ne gugwa bugwi olw'entiisa. Kati nno ffe abeeno abafumbo nga muli bafumbo muluddaganye, kyentegeeza ffe tubeera n'ensikina eyaffe ekkakkanya omwami ng'akomyewo n'asobola okubeera nga akkakkanulwa fees ne rent, oba okitegeera. Ate nga tulina n'abaana mu nnyumba, ffe tetusikina ng'ate bali abawala abato be baakaleeta ti maama nyaye mpudde era we waŋŋamba tette. Ffe abafumbo nga tulina abaana mu nju tusikina bwe tuti. Mukyala w'obeera ng'oli mufumbo ng'olina abaana mu nnyumba, olina okusikina ensikina ey'akawoowo, ŋŋamba eno ey'okusiiriza ng'omukira gukuli munda nga tozuukusa abaana nga gw'osiirizaawo busiiriza nti
katuwulire senga Fiona we yatusikinidde ffe. Tukomyewo oluvannyuma lw'okuwulira okuyimba oba ensikina ey'omukyala omufumbo ekyukira ddala tebeeranga ey'abaana abawala ba slay queen nedda. Omukyala omufumbo ayimba mpola, asikina mpola mpola mpola, kubanga aba n'abaana. Tuli ku mukyala ayina abaana awaka, eyawukana banendooza tugiyize. Okitegeedde? Mpola mpola mpola. Bannange nja kuddamu kino eno. Mbeebaza mwenna banfisizaawo obudde ne mujja ne mulaba ku channel yange ne mulaba ku waka wange. Banaye neeyanzizza, nsiimira ddala nammwe mwenna abaviewinga, abalaba ne mutalikinga era ne mutasubscribinga. Banange neeyanzizza era nsiimira ddala. Neeyanza abaami bonna bambi abajja ne mulaba ku waka wange, nkimanyi gye muli. Banaye neeyanza, nengattako n'abakyala, nengattako ttiimu ya Alex yonna. Bannange mwebale kumpagira era abakyala mwenna abali mu eyo ttiimu kansuubire nti nno kano kabakoledde ak'okuyiga omukyala wagenda okukola ki, okuyimba. Nammwe abasuubira okuyingira obufumbo era musuubira okuba n'ezzadde, olina okuyiga ennyimba ey'omukyala omufumbo eyawukana, kubanga omukyala omufumbo olina kuyimba ng'okkakkanya mwami, oba okitegeera, ng'okkakkanya omwami wo. Bannange ndowooza nsiibule n'azina obulungi ava mu ddiiro. Mbadde Ssenga Vivi n'ensikina ey'abakyala abafumbo. Bannange musiibe bulungi, musule bulungi, neera musule neera musiibe, naye temwerabira okudda mulayikinge. Bambi mulayikinge, kale ne bwoba toyagala lekawo komenti. Waliwo abaŋŋamba mbu ffe tulabira Mukama oli. Neeyanziza naye layikinga, kale ondekerewo ka like at least. Happy New Year, Happy New Year. Mweraba mmwe.